okusokera ddala ndi musanyufu neneebaza Katonda olw'otuwa omukisa oyitawo okugenda ku final. Bwe buba nga tukyali Kampala, kino kye kyali ekiruubirirwa kyaffe okutuuka ku final na kuwangula kikopo. Okusokera ddala neebaza abasambi bannange olw'omutima gwe bawaddeyo, bakocezi buli kimu kye batuwadde, n'abawagizi obuwagizi bwe batuwadde obutatuvaamu wadde. Twafunamu luzi mu kibinja naye ne bongera nga batupushinga. Neebaza buli muntu yenna abadde emabega waffe, Mr. Kawere, Principal Balunya, buli omu mwebaza. Ki ekiri emabega performance y'olowooza? Wawangula FUFA Women Super League MVP last season. Oze otebedde ttiimu opening game against yeyi musambi omu okubye ttiimu etute okubye goole etute ttiimu ku final z'empaka zino. Ye ttiimu esoose mu Uganda. Olowooza owulira otya ki ekiri emabega performance yo? Tewali kintu nnyo kiri mabega nti oba waliwo oba biki byenkozesa oba biki, just nti mutima nakola hard working yange ndeetedde okubeera nti nkola nnyo nyambe ttiimu. N'okwagala buli kaseera nga nyamba nnyo ttiimu yange okuva weebeeri mu leve mweberi okutuuka ku kisinga. Congratulations.